mwemone mkwewo wasewa ne hani mbalaba mwewo wa kati mgrende mmasa kukwewo supportinga kulika yo mu birthday wishes zezo unage saga lo merento ondo kumiaka jo emikulu wae mama uyanza mama ya gama tia inayo mana kwe ya zara nga kwe kana nete mfana gana na ye ne mamu suwule bali ya uba mtu okay tukena agenda kumulama Guri gutya, tigwaba digutya. Omulamwa gwaffe ogwaleero tuli ku baana bebakeeza saawa kumi ne bagenda ku ssomero nga munange muntadde mufunze okubye maama wodje nedda ngamba ate aba abaana bebakeeza saawa ezo nga bagenda nabatambula ate esawezo mukubo mubamu ebizibu bingi naye ne bamuzukusa ne bamugamba genda osome okitegeera nga naye aba asoma tuli nabo wano tebalina fyucya bamukeeza nga saawa kumi n'emu natambula olugendo nze gwogamba gwe tosukka saawa kumi nedda munne ebiseera emama nga ayinamu kasente baneeteranga yabaaki yabaaki taata wo olwafa sente nezaatawagola omwekolerere maama olawafunanga omusajja mugambe nti munejekawo wali ka bizinesi maama olaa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 a
kwa kwa kwini yawa gamba nti. Tuli kuwana, abato, nosango mwana, miyake satu. Ali kubigera atambula. Yeka. Mwagenda kusomero. Yeka. Babe laboka. Iye, walwone, naba nabo betuwa sanze, okuose ku Friday. Ngabatambuza bigere bali babiri ngabato nyoboka ni webuza gwo muzadde osigadde wakine kintu kikutwalawa dala dalo mana emyaka esatu kija kimukeza ku saawa 10 abagenda kusoma ki chovola batuli wano tulina feri ya mu Uganda omwana agenda kusoma ki dala dala nze wange siri mukeza ye olabe batukeza debi tutame okusoma ku myaka ngatukuliride by the time we feel like now we need education nga it is too late because obongo wafe wabako wabako that's why yesomereri mubagamba omwana watuka sawe mu ngabato watuka sawe mu tebagulawo tebagulawo jegali amasomero ochitegera nayo mwana wa myaka 3 omukezeza ya ina container mabega atambuza bigere ya deka boda boda taina no gamba kati omwana sawe sawa 11 ngana wegola wegolo zigwe bafuga anti no ino mulimu osegera ningo omwana afuluma kola ki kugenda atenga mama tozu kusewa bulowoza kodi oyo mwana amteredde wali ntu mu container uniform omwana yayamba de uniform kodi engate bazirongoseza abazadde mukolo buvunanyizibwa bwamwe nye tokiriza mwana wa myaka 3 kati wali ngafe emigunya nze ne wonzi okusa ku 10 ne mwa nti makasente nzija that's child torture by the way no like you can't kwaze nga bwamujjawo ne wamujja wange ate ntulugunya wachi wakirinze kati checho kusa tata we kubanga bwe queen nafe bitso queen soko beko choyogera omwana goloza kitufu omwana okera kumacha Neda si kitufu kuva ku myaka 2 mpaka ku myaka 8 omuzadde olina otwala omwana wo ku ssomero no making sure nti atuuse n'omutuusiza ddala kubanga banyinza omuwambira mu kkubo nga tokimanyi ate n'oddaawo n'otandika okukaaba ebizibu abaana bonna nze kinnuma nnyo bayirawe ng'omwana okedde essaawa 11 nga n'obudde bukyakutte we butikanyabo bakasebo kali mu kkubo katambula all of future ki nonna aba akulaakulamu n'atuukawo nga mu myaka 7-8 maama naafa saakyogerako siyakireeta aleeta ata mbu accident n'emukuba anti wenkoma okusoma katono ne bakutwala ewa jjajja Aha, no, osoka kulukuleta mazzi. Babala yaponye mbele yokusoma. Beyabana bola batinze nakoma mu P7 okutoma ne kuntamu. Chitu. Eyo tocha. Eyabana gye mbateekako nti bakere ku saa 11 bagende basoma soma ki. Rusinze okusoma. Bana abasoma bali liddawa. Bani ngosonga mukatsi nawe. Ngalokena kugenzi. Oh, bano. Gedabuye.
Nenga tukana kutama simu gafe, tutikazayo mm. Mjachika kutini nyo. Mm. Otukubi ilo manyo ya chitufu. Hmm?